Yes, omunji na kwanisa kufaji TV ujina kusabambi o subscribe nje ate o share nje video eno. Bana insonga za Lwasa zikute wansine waguru, insonga za Lwasa kusani mchala we enju. Bana Lwasa insonga ze zikute wansine waguru. Waluwe bintu bitandika okutambuzibwa mbu Lwasa, Lwasa yagula ebyawongo. Lwasa yagula ebyawongo mbu ino abiwamaji kosa no kubiwo omwenge mbu ere byawongo bino byagula mbu bisinze okumetita mbu okuge okulabika nga abakyala bamulekawo okuvibwako abakyala abawerako bonabona mbu byawongo mbu byagula sebo edimeza yavudde natandika okwogera ebintu bino ku Facebook page ye era kati abaana batandise okubisaasaanya. Edi meza ya yaguddewo oluggi, edi meza ya yaguddewo kigula luggi. Ekyokutandika okusaasaanya mbu Lwasa, Lwasa mbu yagula ebyawongo. Yagula ebyawongo mbu sebo abiwa amagi kosa n'omwenge ne bannange. Ne bannange simanyi nakumanya. Bagamba mbu ebyawongo Lwasa byagula mbu omusamize gwe yabigulako oba yabimuseetingira. Yamugamba nti abirenga abiwanyo obudde kosa n'obiwanga amagi. Obudde alime nnyo buwambu abakazi baba wasizza mbu obudde asinge buwambu byawonga ebyo bwe ensonga lwaki abakyala bamulekawo enkya n'eggulo mu buli ssaawa ensonga lwaki abakyala bamulekawo byawonga ebyo kubanga abiwanya akadde mbu n'okusinga abakyala baba wasizza. Edi meza yabyogedde edi meza atandise obisaasaanya ku social media platforms eziwirako ng'alumiriza nga Lwasa bwe yagula ebyawongo mbu era biri mu kibbo mu kitanda wansi ekyani ekya Lwasa era mbu n'ekirala mbu Lwasa buli wakisitula nti omukyalo oyo mbu ayinza okuzuula ebintu ebyo ebyawongo mbu ng'anoba ng'oyo amuta ng'era afa okulaba nga yawukana naye bw'alaba ng'ayinza okumugwamu nti alina ebyawongo bye yagula Lwasa nga wamuseetinga ng'afa okulaba ng'omukyalo oyo amwegubako olw'ensonga mbu bagenda mugwira mu ddiiru ye mbu baali baateesa n'omusamizi oyo Lwasa gwe yagulako ebyawongo nti olina ofa okulaba nga tewali omuntu yenna alina amanya ku bino kabere mukyala ng'omuwasizza nga mbeera mwenna mu nnyumba mbu era bannaye Edi Mezaya aguddewo kigula luggi tetumanyi Edi Mezaya oba yabigye wandi simanyi nakumanya bannaye simanyi nange nakumanya kuba bintabudde g'amazima mbu yagula ebyawongo ebyawongo bino abiwa amagi buli lunaku kusa n'omwenge omuganda mbu alina ekisenge ekiri mu maka ge mbu mwe yabiteeka mbu n'ebiseera ebisinga mbu ne waaba alinako waalaga mbu afa okulaba ng'agenda nabyo mu mmotoka ne bannange simanyi ebintu bino oba bituufu g'amazima. Edi Meza yataddewo kigula luggi mbu n'ekirala Lwasa sente z'ayina zonna zonna ezisinga byawonga ebimeziddwa okulabika ng'aba n'essente ezimpirivu bwe zityo okubanga taggwebwako ssente mbu era omukyala yenna alina alibizuula mbu bwabujjalijja okuba ekkomo ly'obugagga bwa Lwasa byawongo yabigula byebimeziddwa okulabika ng'abakyala bamulekawo ne baawukana naye yesuga lwaki abakyala baawukana naye enkya n'eggulo Lwasa byawongo byagula Edi Meza yabyogedde Edi Meza simanyi wagye yabijje naye nga atulindeko bijagenda bivaayo mpola mpola bwe binaaba bituufu era bijja kubanga bikakasibwa bwe binaaba nga si bituufu era kijja kuba kikakasibwa naye ng'abaana batandise obisaasaanya ku social media platforms eziwerako baana batandise obikasuka baana batandise obisaasaanya kugamba bannaye simanyi nange kigenda mu maaso bannaye nange ntabudde wabula omusajja bamwabizza luno Lwasa bamwabizza luno subscribe Fali TV UG. Mwera ba.